Yes, ku PROJOURN Media ate matu chadachi obunkenke bweyongedde ate ku ofisi ya Uganda Human Rights Commission oluvannyuma ate olw'abakulu ba activists ab'enjawulo nabo kwotadde naba opposition abamu okujjayo eddoboozi lyabwe ne bagamba nti omukyala oyo ofiisi eyo ayina okugirekulira omukyala Wangadya ate nga omukyala ono eyalondebwa Tibwabulwa okubeera nga ye chairman ow'akakiiko kano aka Uganda Human Rights. Kino kiddiridde okubanga abantu bangi ate mwetu baze beemulugunya ku yaffeesi eno bukyanga omukyala ono ajeeyimbamu okubanga yagitwala. Yavayoko ne mabega na gamanti abanupu baka visa chejo na ye ngebioba wamba bio tebiriyo era yeboza bajawe bintungebio okutandiko wa iliza government mbu esiba eva wamba na gamano gamanti abantu abasinga nupu be gamanti ba wambibwa bana abantu atematu baba ba arresting idua wa police just ebe bakute olwe misango je baba bakoze era omchalono ya kakasiza dala na gamanti Nupu begama tiba misinga tuwake beda buli wamu ngatebali yo chitegeza nupu yunga yo yekole bintu yunga bino okulabi sobubi government. Statement zino atemwa tuteza kola bulungi bantu na dala abenja ulo abamanyi amazima chovala antinabo bonge depression na Akazito kumuchalo no Wangadya okubanga yeso nyua yafesi yokubedanga yatwala Human Rights Mugwanga area Uganda kuba amazima agogali nti mugwanga area Uganda temuchali kachiko ka Human Rights oinzo gamba hakachika ako na ingate era bwe kirina institutions endala watunulira ya justice atemwa togenda okweka ngangesawa zino okubanga segirinyane Alan Sewanya na bachali mukomera ngabulirucha agendo Julia abuze semanyo obujulizi bachabukunganya semanyi lero omulamuzi talabise bintu byonna bya corruption bintu byonna biraga nti systemu era kituufu eri volongoto mu buli nsonda mu buli organizations watunulira ate polisi nayo biri awo tebikwatagana tebitegeerekeka bakolera gwe bagala. So byebyo ate mwatu tulinze tulabe ate tension yino egenda tuuka mpaka wa likinga commentinga era subscribinge ku PROJOURN Media.